Weewaawo, akati omukyala ono ndowooza wa Lugave. Akati agambye nti yaloose ekirooto nga alina gy'alaga n'asanga emmotoka nga ng'erimu abakyala babiri, mulimu omwami. Mmotoka eyo yabadde nga sukuulu vaani. Akati agambye nti ne mufulumamu omusajja. Akati ono gwe omukyala ow'Olugave ogambye nti ndowooza wabadde olina by'okutte n'obimukuba. Akati bw'abimukubye n'akugoba. N'akugoba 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 n'akugoba. Kakati ogambye nti abakyala nabo ne bamulengera ababadde mu mmotoka ng'akugoba. Mwatuuse we mutuuse omukyala oyo ndowooza omwami oyo n'aba ng'akwetondera. Naye abakyala bano be yabadde nabo nga bamulengera abalekawo kyokka ng'agoba ggwe. Akati ne weeyongerayo n'odduka. Bw'oyongeddeyo n'odduka n'osanga omuwala yabadde mu sayizi yo, bw'otyo bw'ogambye yabadde mu sayizi yo kubanga gwadde oyambadde kateteeyi kampi, n'akugamba nti tolaba nga oyambadde bubi weefungudde. Akati ndowooza ate awo wakwatidde ekkubo n'ogenda ewammwe oba ne mugenda mwenna ewammwe kyonna kye kiri, kuba nze ngenda kukuwa ansa. Akati mwatuuse ewammwe n'owaabirwa, n'owawaabirwa ewammwe ne bakuwa ekibonerezo kubanga awo ndowooza olinamu n'omukyala omulala gwe wasanze awo. Ne bakuwa ekibonerezo ogende ku luzzi okime amazzi naye ng'ogaleetera mu nsuwa. Akati n'ogenda ku luzzi, oluzzi olwo wasanze lwa nkoma. Oluzzi walusanzeko abakyala babiri. Abakyala babiri ne bakwatirwa ekisa okusinziira ku bigambo bye baakuzzeemu, bakwatiddwa ekisa ne bakugumya, ne bakugamba nti tewaliiwo buzibu mu ebyo byonna by'oyiseemu, ndowooza obadde ng'atiisibwatiisibwa obutiisibwatiisibwa. Akati ne bakwata ensuwa ne bakusenera amazzi, ne bakusenera busenezi ku luzzi lwe babaddeko olw'enkoma, kati n'okwata ekkubo n'oddayo eka. Kyokka bwe wazzeeyo era wazzeemu n'okwata ensuwa n'oddayo ku luzzi era n'obasangawo era ne bakusenera. Ndowooza bulinga nga bweyimiriza oba buyambi. Kati n'oddayo eka. Kati bwe wazzeeyo ku luzzi omulundi ogwokusatu ate tewabasanzeewo. Kakati nnyabo ow'Olugave kankunnyonnyola obubaka bwo buno. Akati obubaka bwo buno, first eri ku katuntundu akasoose ak'emmotoka ng'erimu abakyala babiri n'omwami, ka katuntundu akakulaga nti obanjibwa ekituntundu kya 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 mu lubaale wammwe atudde mu kitundu ekya tata ne maama oba Ssaalongo ne Nnaalongo. Be bakyala bali be walabye ababiri n'omwami. Kati abakyala ababiri kuliko ekituntundu kya maama Nnaalongo, kuliko ekitundu ky'omuzimu. Omuzimu ogwakongojjanga ensonga ezo. Be bakyala ababiri, omukyala omu kitundu kya maama Nnaalongo obwo bwa Nnaalongo, ekitundu ekyokubiri muzimu oguyitaba jjajjawo akutuddeko oba ssenga oba jjajjawo, jjajjawo yasamiranga lubaale, amanyi nannyini migugu egyo egya lubaale mu nnyumba yammwe. Akati ono omusajja abadde mu kituntundu kya Bwakabaka, oyo Ssaalongo oba Ssaabalongo oba Ssewaswa. Akati omusajja bw'afulumya emu n'omukuba by'obadde nabyo n'omukuba emirundi ng'ebiri, kye ki? Kye kituntundu abalya mmere mwe tutegeerera ensonga ne tusooka tuzeesamba. Ensonga zikweyoleka oluusi n'oloota ebintu eby'enjawulo n'ogamba, ebyo nzi kakati ebyo byakumalira biseera biki, bintu bya lubaale mbiwulira nabyo tebiggwa, biki saagala kubyemanyiiza, ekintu ekifaanaganako bwe bityo. N'oloota ebintu ntu ne bagamba oyo lubaale n'ogamba wabula ebyo ebintu aa. Kye kitundu mw'omukubidde ebintu. Kakati buli lwe weeyolekerwa ebintu oba n'olootagana oba ne bakubuulira ku bya lubaale n'ogezaako okwewuubya ne weesiriwaza ne weewussa ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati kye kitundu omwami mwakugobedde ng'omaze omukuba ebintu, okitegedde, n'akugoba n'akugoba n'akugoba. Kati mu kugoba n'akugoba alina w'atuuse n'afukamira ate ng'alinga akwetondera. Kye ki? Kye kituntundu emisamwa mwe gitukubira okutubuzaako obwekyusizo n'osiiwuuka n'obulwa emirimu n'obulwa obufumbo, mikwano ne gikukyawa, oluusi abooluganda bakwawukanyeko ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati waliwo awo lubaale w'atuukira ekiseera n'agamba naye omuzzukulu ono mukubira bwereere, mukubira ebyo bye yasangawo, musango si ye yaguzza, ng'alaba waliwo lubaale w'atukubira. Mulimu abantu b'osanga ng'akyayiddwa, mirimu gibuze, abuliddwa amaka, biki, asabiriza busabiriza, talina ssente. Awo mu kaseeraseera ako lubaale amanyi otukwatirwa ekisa. Abamu abaloota ebirooto ng'oluusi omuzimu gukaaba, waliwo omuzimu wegukaabira ne gugamba muzzukulu ono teyabimanya, gye babisuulira teyabimanya, gye babyeganira teyabimanya, gye babyesambira teyabimanya. Kati naye ng'obonaabona lwa bwerere, tusangawo emigugu egirimu emisango ne tukaaba ne tubonaabona mu nsi ne tubulwako obwekyusizo, naye nga tetwamanya byaliwo. Abasooka bayonoona, abasooka baayisa bubi ensonga zino, tebaasamira, tebaakola, ne tujja tukaaba ne tubonaabona ne tubulwako ekyaffe mu nsi. Muntu n'okola mu nsi ng'obonaabona, okaaba olutwe, okufiirizibwa, gwe ebibyo by'okola bye bitatuuka, by'opulaninga bye bitatuuka, n'obonaabona mu nsi ne weebuuza lwaki nazaalwa, ne weevuma ensi, lwaki nazaalibwa, lwaki wendi, lwaki nze, lwaki nkaaba, lwaki mbonaabona. Kati waliwo akaseera lubaale watukwatirwa ekisa n'agamba naye tuteekeddwa omuluma, tuteekeddwa buteekwa omuluma, naye ng'ate muli naye teyandikyagadde, ng'alaba si gwe wazza emisango. In fact emisango egisinga obungi egitulangwa si ffe twagizza, waliwo be twasangawo abaagizza, basuula lubaale, tebamukola, bintu bifaanaganako bwe bityo. Kale no nabo bamanyimu ekiseera mu batukwatibwa ekisa. Kiringanga bw'onoosanga poliisi ng'egenda ekuba abantu, naye nga poliisi mulimu abamu abapoliisi ababa n'ekisa abagamba nti tuli ku order, kino kye tulina okukola, naye nga teyandyagadde kukuba, tayagala, awulira tayagala, naye ate bw'anaagaana okukola ekyamutumiddwa, oluusi bandimumma omusaala, yandiwummuzibwa, oluusi yandisibwa, bwe bityo. Abasirikale abamu batukuba ku nguudo okwo, naye nga abamu si bwe bandikyagadde. Mulimu abamu abalina omwoyo omulungi abategeera nti omuntu alumwa, naye nga order, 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 yaweereddwa order. Akati nekino nakyo bwe kiri, lubaale atukuba n'atuluma n'atulwaza, oba bwana bwo ne bufa, buliddwa bufumbo. Kale ne lubaale ne nalaba ng'essanyu mu nsi tulifuna, naye amanyi okuddamu wali agamba naye kye nnina okukola, kye nnina okukola, kubanga lubaale alimu ab'owansi, alimu ab'omumakkatikati, ate alimu ne bakama baabwe. Kati no lubaale atumwa atugambe ejjembe lye batumye, kubanga sirikale ne lijja okukuba ne likuba n'olwala buli birwadde biki byonna, abantu ne bakwesamba biki. Ejjembe libeera ttume, nga ttume lirina bakama baalyo. Kati nabo bakwatibwamu oluusi ennaku. Akati ke katundu kali k'olabye omusajja ng'akugoba, nate n'atuuka n'olaba nga akwetondera. Akati kakatundu ne nkavaako. Oyo kabaka, oyo kabaka, obwo butume bwe, egimu ku myoyo egitumibwa, mumunoonye, mumuleete. Akati akatundu ako bw'okavuddeko otuuse mu katundu w'osangidde omuwala nga muli mu sayizi y'emu, kubanga obadde mu kagoye kampi, kateteeyi kampi, omuwala n'akugamba nti oyambadde bubi, ndowooza nga weefungudde n'okwefungula weebikkudde. Kintu ekifaanaganako bwe kityo. Kakati omuwala oyo sayizi gy'abaddemu ye ggwe, weetunuulire, akugamba weetunuulire. Oliko bajjajjaabo ab'edda abakulu, bajjajjaabo ab'edda, abatatwagala oluusi kwambala biteteeyi bimpi, nga balwana nnyo okulaba nga batuzza mu gomesi, balwana nnyo okulaba nga batuzza mu mbugo ze bayambalanga empanvu ezikoma eno ku bigere wansi. Kati ate ffe abaana ba leero, olwaleero oyambala nga bw'olabye leegingi, oluusi empale, oluusi engoye nnyimpi eziraga entumbwe biki. Kati ng'ate oliko omuzimu guli ogw'edda omukulu, ogwagala gomesi, osibe nga mu gomesi, olage ekitiibwa eky'obujjajjabo mu lunyiriri mw'ova, bannaalongo, emizimu gyammwe emikulu. Oluusi oliko obumbejja, oluusi oliko abakyala abakulu abaafumbanga mu mwakabaka, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kati kyekikulaga nti oyambadde bubi, totuukiridde. Lwana otuukirire, lwana ojjuze ekitiibwa kyo, ekitiibwa ky'abajjajjaabo. Kati omukyala oyo bwe mubadde mwenkana ali mu sayizi emu, sitiiru ye ggwe, kintu kimu okirabiramu abantu babiri, kyakulanga, kyakugamba, kyayagala obeere, osobole okutuukagana n'omutindo ku ekyo kye baagala. Kati abo ovuddewo ozza eka, ewaka ne bakuloopa emisango engeri gy'obadde weeyisaamu, ndowooza n'omwami ono abadde akugoba n'omuwala ono gw'osanze, kubanga bakulanze omusango nti obavumye. Okitegedde? Kati n'oweebwa ekibonerezo ewaka, okuleeta amazzi ng'ogaleetera mu nsuwa. Okitegedde? Kati ekibonerezo ekyo ewaka tebakugamba wammwe, ewaka bakugamba mu mbiri, ewaka bakugamba mu nsozi. Baayo olunaku lw'essalira, baayo okusalawo, beera n'okusalawo, beera n'okwewaayo, beera n'okugamba kange ne ntambuza ensonga. Embiri kitundutundu ekitudde mu bitundutundu bya mirundi esatu. Embiri oba ensozi oba embuga za lubaale zitudde mu bituntundu bisatu. Ekisooka, ziba zitudde mu kituntundu nga kya kkomera, bw'otuukamu oba musibe, kubanga olw'ensonga olina okutambuza ensonga z'abajjajjaabo oba teweesalirawo baba bakutegeerera. Emmere gy'olya mu mbiri si eno bulijjo gy'olya nga weetaaya wabweru. Okutegeererwa, obutakukkiriza kutambula, obutakukkiriza kufuna muganzi yenna gw'oganza, obutakukkiriza kwagalamu musajja oba mukazi, y'embeera y'obusibe. Obusibe kubanga bw'obeera ebweru bw'osalawo okukwana muganzi wo omukwana, girlfriend, boyfriend, bw'osalawo okugenda mu kyenkya okigendamu, bw'osalawo kugendako out oba mu kidongo club osobola, bw'osalawo okugenda kukyalirako gundi osobola. Kakati embiri akatuntundu k'ekkomera keeko nti mulimu ekitundu ky'ekkomera, tebakukkiriza kwenjeera, mu mbiri teva mukazi, tosobola kuganzaamu boyfriend oba girlfriend, tosobola kukeera byankya nga obadde obikeera wabweru. Muba mulya mmere ya nabuzaana, oluusi kawunga, oluusi bijanjaalo, oluusi muliddeyo ku matooke, bwe bityo muba ku ntamu ya lubiri. Ekirala, oba tosobola kulya nga bwe walyanga eno. Oluusi omuntu asobola okubeera mu lubiri n'aluwangaliramu oba myezi ena nga tasobola kwetuusaako tube bulijjo ze yeesiiga eno ewaka, ebizigo bye yeesiiga eno ewaka. Ebintu ebisinga bikyuka n'obeera mu mbeera eteesalirawo. Kati ke katuntundu ak'ekkomera. Kati ne tuba n'ekituntundu eky'essomero. Ekitundu eky'essomero nti mukeera mu nkiiko, ne mutuula mu bubaka, ne mutuula mu kwebuulirira, ne muddamu obubaka bajjajjammwe bwe babawadde, ne bakusunsulira. Kati ogenda kusula oba ku kyoto kya ddungu, oba ogenda gabula amata mu baana, oba ogenda kubikka maama, oba ogenda kukola bw'oti. Ekitundu ky'okumanya n'okutegeera, omuntu w'alootera ng'ali ku ssomero, azzeeyo ku ssomero, n'aloota ng'ali ne banne be yasomanga nabo, n'oloota ng'oli ku ssomero. Kati ke katundu ako mu mbiri, kitundu ky'essomero kye kitundu ekyokubiri, kubanga kabaka ssomero. Buli lw'obeerako empewo ya kabaka tosobola kutereeza lubaale just ku musawo nti mukusamira busamizi n'olowooza nti anaatereera. Mulimu ekitundu ky'essomero, kitundu mw'ogendera omanye lubaale, omanye biki by'osamira, omanye lubaale yeeyisa atya, lubaale y'ani, emisambwa kye ki, amayembe kye ki, abaana kye ki, n'omanya obuvo n'obuddo. Ekintu kye bayita lubaale ke katundu akabaloosa amasomero, mutegeere bye musamira. Enkya abalokole baleme kujja ng'otadde wala essabo bakugambe nti lyokye, olyokye. Kale n'okubeera ne value y'ekintu, ekintu ekyo kya mugaso ki, kyenkana ki, kya bulumi kyenkana ki, kitegedde. Kati kye kituntundu eky'essomero. Akati ekitundu eky'ekkomera tukimaze, ekitundu eky'essomero tukimaze. Ekitundu ekyokusatu kye kituntundu eky'eddwaliro, nti omuntu agenda mulwadde, bingi bimusobedde, ajjudde okwemulugunya, ajjudde obugigi ku mutima, amaka gaamubula, ne bw'akola eddagala tasobola gafuna. Buli basajja baafuna babikkula mu bikkule, bamulimbalimba ne bamulekaawo. Bw'aba musajja, abakazi akwanazaawo naye nga yabulwamu omukazi omutuufu, okubulwa emirimu mu nsi, oli n'akola eddagala, n'akuma eddagala, ne yeesiiga eddagala, n'alinaaba, n'akola buli kimu, emirimu ne gibula. Bamulyazaamaanya, afiirizibwa, bw'agula ebintu bye byonna bifa togge, pulaani ze tezituuka, buli ky'asuubira okukola kikoma mu kkubo, tateesa, tawulirwa, talina ddoboozi, akyayiddwa, alina olutwe, afiirizibwa, alina ebisiraani, kasibi, alina emiguwa, alina emyoyo emibi egimulondoola, egimuloosa ebiroto eby'entiisa, buli kadde abeera mu kutyemuka mmeeme. Kati kye kituntundu eky'eddwaliro mu mbiri, nti oba ogenze okuggyawo ebintu ebikusumbuwa mu bulamu. Kati kye kitundu eky'eddwaliro. Era bangi baloota ng'ali mu ddwaliro, oluusi bamuggyiddeyo empiso, oluusi bamukuba empiso ku mukono, oluusi bamugema, oluusi bakola batya, oluusi n'aloota amalwaliro, oluusi baddokita, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno embiri oba ensozi kitundu kya ddwaliro, kitundu kya kkomera. Ekkomera kye kituntundu omuntu mw'awangalira mu mbiri ebbanga eddene, myezi 6, myezi 5, myezi 7, bwe bityo nga ttaanya ensonga z'abajjajja be ez'obulongo. Temubaamu kwetaaya, kubanga oyinza okwagala okugenda ewaka nti oba maleyo wiiki, basobola obutakukkiriza, kubanga ate oba ozza ensonga zo emabega. Okitegedde? Kati ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Era abantu abalina lubaale ono, oba ggwe nnyabo ow'olugave, lubaale ono atudde mu bwakabaka, mu bwabassekabaka, atudde mu kitundu eky'abalongo, atudde mu kitundu eky'abannaalongo, era nga maama oli nnaalongo ow'ensi, oli nnaalongo atudde ku lutembe lwa jjajjaawo olw'olubereberye, oli nnaalongo alina okuddayo ku lubereberye n'onoonya obujjajjaabu gye bwasobera. Ono lubaale akulaga nti Olina okulwana okuyitabira kitundu ky'obwamaama. Bannaalongo bakubanja oyitabira ekitundu kya gomesi, kyekitundu kya maama, kyekitundu kya nnaalongo, kyekitundu ky'omukazi nakazadde azaala abaana ba kabaka era muka kabaka Nnaabagereka. Okitegedde? Osobole okugerekera ensonga zammwe ez'ekika eri ekika kyo, eri omwana n'omuzzukulu. Era ekituntundu mwolabidde nga ogenze eka bakusalidde emisango nti olina b'ovumye, ne bakusalira okima amazzi ate mu nsuwa ng'ogajja ku luzzi lw'enkoma. Kyekituntundu kye bakulanga nti olina okunoonya obwannaalongo bwo, oluzzi lw'enkoma, oluzzi bannaalongo. Okitegedde? Bannaalongo, oluzzi luyitibwa maama, oluzzi luyitibwa nnaalongo, oluzzi mukyala. Okuweebwa ekibonerezo kyekituntundu kyenkugambidde nti lubaalewo wambiri olituula mu lubiri nga teweesalirawo, kyekibonerezo. Ensonga ezo ziri kulessa by'oliko, ziri kulessa amakaago, ziri kulessa abaana, ziri kulessa emirimu. Olimala kuwaayo byonna ebyensi n'ogenda mu lubiri n'otereeza ensonga. Bw'oliba tokisobodde, lubaale yo tolimutereeza, era ojja kukomanga kumwogerangako bwogezi, ojja kukomanga kunyumya bunyumya. Nze nno nina empewo, biki bangamba nina empewo, biki empewo zinnuma, bw'otyo ojja kukomanga mu bigambo okutuusa lw'olifa. Era osalangawo n'ogumira obulumi bw'oyitamu n'obugigi, bw'oliba toyagadde kutereeza mpewo ezo. Naye bw'oliba osazeewo zitereeza, lubaale oyo olimala kuleka byonna by'olina okumutereeza. Bw'oliba tobiresse, teriba teriba era tejja kubeerayo muntu akutereeza. Ne bw'oligenda ku nnyanja ya munnyu, ne bw'oligenda ku musawo ng'alina amayembe gaboggola gabwatuka, ne bw'oligenda ku musawo ng'empewo ziramulanga ki, teziri kutereeza. Tosobola kutererera lunaku lumu, tosobola kutererera mwezi gumu, tosobola kutererera myezi ebiri. Gwe lubaalewo wakwebakirira wa lubiriizi akubanja mpaama, ate yebbanga eddeneko myezi 6, myezi 7, myezi 8. Ewatali ekyo tolitereeza bulamu bwo, tolitereeza nsonga zo. Nkulayirira, njogera bye siyejjusa, njogera ebyo ebitali nswaza, njogera ebyo nti ne bwe giriba emyaka nga giyiseewo, olisigala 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 onzijukira noga nti mulangira bino yabyogera, bino yabirangirira. Ng'obulamu bugaanye, bulamu bwo bujja kutuuka bugaane, ojja kutuuka osoberwe, ojja kutuuka obugigi bukuyitirireko mu bulamu bwo, otukugambe nti ntambudde tambudde wano nawali, naye bino mulangira yabirangirira. Musajja yali asomesa ku mikutu egyo emyaka giri, ebiseera biri nali nkyalina amalala, nali mbeera Bulaaya, nali nkola, nali n'abalenzi abanjagala biki, naye omusajja buli bye yayogera byonna bintuuseeko. Kale nno tetwogera bitulyejjusa, tetwogera birituswaza, twagala ntwogera ekintu ne kikuwangaalirako emyaka 20 n'okisanga mu maaso n'oga nti ebintu bino yabyogera naye nali nina obutamanya. Kale singa nabikola luli, kale singa nabituusa luli. Kati mu kiseera kino ng'okyalina amalala, olaba nga toyinza kulekawo mulimu, ate olaba ng'okola, olaba nti okolerera kwezimba, bwana bwe bulisigaza. Ebyo na temuli, temuli omuntu aliko obuyinza, ebyensi temuli muntu aliko obuyinza, ebyensi bitwemaliza mbwereere. Omuntu aliko obuyinza ne bw'okola tosobola kufunamu ebyo by'oyagala kufuna. Omuntu aliko obuyinza ebyensi, ebyensi bijja luvannyuma. Omuntu aliko obuyinza ne bw'okola ogaggawale, era bw'oba ng'afunye ssente era ziba za bulumi, oba oziyita mu kukaaba, obulamu buba tebuteredde. Kale nno bakugamba bulijjo nti sooka omanye lwaki oliko ebbala, sooka omanye lwaki oliko obuyinza, sooka weezuule, sooka weenoonye, sooka omanye lwaki olootagana ebintu bwe bityo, sooka weebuuze muli ebintu ebindoosa, ebintu ebinneeyoleka bivaawa, ye bye biki, nabijjawa, nabigula oba babitunda, babisuubula oba nina edduuka gye nabigula. Kati osooke weddemu ansa wekka ng'otudde ku buliri, ogambe nti naye ate nazaalibwa buzaalibwa mu nsi, kati ate bino nsanze bisange, nali sibimanyi. Kati weebuuze gye biva, otuule weebuuze, weddemu ansa, otegeere nti bino ebintu maanyi ga kika, gammanja, gannonda, sikyalina wakuddukira, sirina gwe nakibuulira, ensi ejja kunkyawa, bannange bankyawe, naye nga bujja kuba busiru bwo. Kitegedde busiru bwange, okitegedde ndowooza. Akati kituntundu mw'okwatidde ensuwa okugenda ku luzzi, olina okukola ennyo okuzzaawo bwannaalongo. Ensuwa kitundu kikazi, amazzi munda kitundu kikazi, ensuwa bwannaalongo. Bakugambye nti bakwadde ekibonerezo nti kwata ensuwa ogende ku luzzi okime amazzi nga bw'ogaleeta wano. Olwo lwe lugendo olukubanjibwa okuva awo ewammwe, ewammwe lubiri ye waka, okitegedde. Okugenda ku luzzi lwe lugendo, ze ngendo z'olina okutambula, bwe bukozi, kwe kulima, kwe kutuukiriza, kwe kuyita mu bulumi, kwe kuyita mu bunyiikivu. Ensuwa olina gireetera ku mutwe, okitegedde, ate nga bw'okanya amavi. Kye kitundu ky'ogendamu ku luzzi lw'enkoma n'ofukamira wansi n'osena amazzi ge mavi, okitegedde. Kati obwannaalongo bukubanjibwa. Era bakusalidde ekibonerezo n'okkiriza n'otuuka ku luzzi, ku luzzi n'osangayo obweyimirize, kuba ku nkoma z'oluzzi osanzeko abakyala babiri, abakyala ne bakugumya ne bakuzzaamu essuubi. So kitegeeza nti bw'oliba okkirizza nga weewaddeyo, olifunamu ekisa mu kkowe ly'abamaama abakubanja. Kye kitundu mwe bakwatidde ensuwa ne bakusenera amazzi mu luzzi. Oluzzi mukyala, era oluzzi kwe kuli ensulo zo, era oluzzi kwe kuli ansa zo. So bannaalongo bakubanja, bannaalongo ze ensonga zammwe olimala kubamanya, olimala kubategeera. Bannaalongo baba n'abaana abalongo ab'ensi ab'ebuvanjuba ne bugwanjuba, mambuka ne maserengeta awamu ne masekkati, bwe bulongo bw'ensi, be balongo babakabaka, be balongo babassekabaka. Kabaka Bulamu akubanja okutereeza ensonga ze. Kabaka Bulamu ayita ne muganda we Waswa, ye Kabaka Ndawula, era nga ye mukulu we. So ate nga olina obwakabaka bw'Essese, obwakabaka Mukasa. Mwana ggwe ow'olugave oliko ekituntundu kya musajja mukulu Kiwanuka Ssenjuba Sseggulu Ligamba Sserubwatuka, era nga Kiwanuka mu kasolya ka kitammwe, ababanja omukookoowe, ababanja endiga, ababanja ensonga ze. Era nga Kiwanuka omwammwe yakka ng'omusirikale, era nga Kiwanuka ye musirikale yatumwa Kabaka Bulamu, era nga ewammwe Kabaka Bulamu akkira mu bwa Kiwanuka. Era Kabaka Bulamu bw'aliba akweyolese olunaku olumu, oliraba omusajja ng'ayambadde biddugavu munda, essaati nga myufu, oba si ekyo nga munda biddugavu nga kungulu bimyufu. So ewammwe mu nnyumba ya kitammwe sikumanyi, tomanyi, sikulabangako, naye njala nkukube omweso ogwo gunakweyoleka nogamba musajja ono oba ali mu ki. Ekituufu nange kyendi sikimanyi, nange ndabiraawo, nange nkyebuuza naye oba ndi mulwadde, naate okumanya si bulwadde, naye olumu nga nina ngamba oba bulwadde oba nabaaki, ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Kale nno mu nnyumba ya kitammwe ggwe ow'olugave obwakiwanuka ye musirikale omukulu, era nga wamwe Kabaka akkira mu bwakiwanuka, era nga Kiwanuka ye musirikale omukulu akka n'abasirikale bonna ne mu bwamayembe, nga yakulembedde olutabaalo olwo olw'okubakuba, era nga Kiwanuka abakubira ddala nnyo ewammwe. Kiwanuka ye mutume akulembeddemu olutalo olwo okulabika nga mutereeza ensonga zammwe. Okitegedde? Sseggulu Ligamba Ssenjuba Sserubwatuka Kiwanuka kyewanula, awanika ebibi n'atuwanulira ebirungi. Akati ggwe ow'olugave ekitundutundu mw'osangidde oluzzi nga kuliko abakyala bafukamidde ku nkoma, enkoma zitudde mu kitundutundu kya bwakabaka. Enzizi z'edda zaabangako enkoma nga si miti buti, wabula enkoma ez'enkindukindu. Oluzzi lwabanga lwa nnono. Olukoma lutudde mu bwakabaka. Kabaka lwe lukoma, Kabaka Lukoma Nantawetwa ng'ayita n'ejjembe lye erya Lukoma. Era Kabaka enkoma ezo zikola mu bwakabaka bwa mirundi ebiri. Mu bwakabaka Bulamu ye Lukoma Nantawetwa, mu bwakabaka Ndawula ye Lukoma Nantawetwa Lukindu. Okitegedde? Lukindu, Lukindu, Lukoma Nantawetwa Lukindu koyawulira Kabaka Ndawula. Akati ekituntundu ekyo, amazzi wansi lwe luzzi, ye mukyala. Oluzzi lutudde mu kinnya, amazzi gali mu kinnya kirimu ensulo. Oluzzi olwo lutambulira ku kitundutundu kyo ggwe omukyala. Oluzzi lwo luli luddawa? Oluzzi lwo luli luddawa ggwe omugave omukyala, oba omukyala yenna awulira bino? Kubanga ensonga zino ez'obutonzi zitambulira ku ggwe mukyala, kwe zinnyonnyolerwa era kwe zisinziirirwa okukolebwa n'okutereeza n'okuggya obusobe mu nsonga z'abajjajjaabo. Oluzzi ye ggwe. Oluzzi lwo luli luddawa? Omukyala atuddemu ggwe oyo akubanja, maama atuddemu ggwe oyo akubanja. Oluzzi lw'obutonzi, oluzzi lw'ensulo, ensulo ez'obutonde, ez'obutonzi kyekituntundu ekikubanjibwa. Obanjibwa obutonde, obanjibwa obutonzi, obanjibwa olubereberye, obanjibwa ensonga za Kabaka ez'olubereberye, era olina okuzittaanya. Kale oluzzi luli lwolabye bafukamidde ku nkoma ne lukuddiza ekisa. Oluzzi luli ku ggwe, luli mu ggwe. Oluzzi lwo luli luddawa? Oluzzi lubaako enkoma, lubaamu ensulo. Oluzzi amazzi gaba gatudde mu kinnya. Oluzzi lubaako omukutu ogutwala amazzi agali used, agamaze okukozesebwa. Omukutu gubeera mabega wa luzzi olwo. So oluzzi luli luddawa ku ggwe? Oluzzi bwe bukyala bwo. Okitegedde? Oluzzi lulimu ensulo ez'obutonde. Oluzzi luliko abalongo babiri, be balongo obwedda benkunyonnyola, taata Kabaka Bulamu, taata Kabaka Ndawula, be balongo abatudde mu bubiri. Okitegedde? Abakaabya ensi eno. So lubaale ono bakugamba nti yeetaaga ggwe muntu. Lubaale ono atambulira ku ggwe muntu, ensonga lwaki akulemesa okusamira wano nawali n'akulemesa okwaza lubaale. Ekituntundu ekyo kyakubiri. Ekyokwaza lubaale kye kitundutundu ekyobuzaale. Kyakubiri, kasita okisoosa lubaale akulema, si kye kirina okusooka, obutonzi bwe bulina okusooka. So obutonzi obwo obutambulira ku ggwe, ggwe, ggwe omuntu, era nga ggwe wennyini nnyini ggwe olina okwebeereramu, okubeerawo, okwebakirira ensonga ezo empaama, ebbanga eritali ggere, tebaziwa budde, tebazibuulizaamu bibuuzo. Ensonga ezo zitambulira ebbanga ddeneko, era nga kituntundu kya maama ne taata, abaana abalongo. Ekyo ekituntundu ekiba kikubanja olubereberye, olutembe lwa jjajjaawo olubereberye. Ne bw'osamira lubaale, ne bw'oyaza lubaale, ne bw'ozimba kasubi, ne bw'omugulira embuzi, ne bw'ogula ente, tasobola kutereera. Ne bw'oteekawo ebintu ebiringa eggulu, ne bw'oweegula, ne bw'okola akatinko, ne bw'okola akajinja, tasobola kutereera. Ekituntundu ekyo kibaamu entabaalo nnyingi, naye nga kitambulira ku ggwe. Kale n'oluzzi olwo ndukunnyonnyodde, oluzzi lulimu ensulo, oluzzi lwa butonde, oluzzi lutudde mu kinnya. Ekinnya ye nnyanga, ekinnya ye mpompogoma, ekinnya kya Kabaka Bulamu, amazzi ye mukazi, enkoma bwa Kabaka butudde mu bulongo obubiri, Kabaka Ndawula ne Kabaka Bulamu be baalukoma. Omwala oguli ku luzzi omwambega ogutwala amazzi agali used, kye kituntundu ekyamayanja ekyanja ensonga. Enkoma kwe kufukamirwa okusobola okufuna amazzi gali, amazzi bwe bulamu, okitegedde. Era oluzzi olutudde mu bulongo, era ng'oluzzi olwo luyitibwa maama Nnaalongo, luyitibwa mukyalo mukulu maama Nnaalongo w'ensi, oyo ye maama. Kati maama oyo mujje ku luzzi omuzze ku ggwe. Ekinnya kiri ludda wa ku ggwe? Empompogoma za Walumbe ziri ludda wa ku ggwe? Empompogoma kye kinnya, bwe bukyala bwo. Empompogoma, ekinnya, eyo nnyanga, obukyala bwo obukutuddeko. Era ogenda okulaba ennaku ezimu ggwe omukyala bw'oba nga ennaku ze ez'ensonga okugenda mwezi tezinnaba kutuuka, ennaku ezimu mulimu lw'olaba ng'olwadde oleese omusaayi, kye kituntundu kibeera kya kiwanuka ne musoke. Kabaka abasse, Kabaka aba asiimye nga sse, okitegedde ekituntundu ekyo. Kale n'obukyala bw'empompogoma, nnyanga, kinnya, ze nnyanga za Walumbe, era bw'asiima mwakkira. Era ennaku ezimu nga si ze nnaku entuufu z'olina okulwalirako okugenda mu nsonga, ennaku ezo ky'oba olina okumanya nti Kabaka abasse ekituntundu ekyo. Kale kinnya, nnyanga, mpompogoma bwe bukyala bwo. Okitegedde. Akati ne mujja mubamu ensulo, ensulo ze z'obutonde, amazzi bwe bulamu era ogasangamu, obulongo bwe buno bw'ogenda okukyalira ensiko ku ttale, bulongo bwo bubiri obutudde mu bubiri, era buli lw'ogenda ku ttale va ku bino eby'ekinyumu mbutusikira basajja kutuwaana, si byebyo mu nnono n'obutonde. Abalongo abo ba nnono ba butonde, va ku bino eby'ekisiru mbutusikira basajja okutuwaana, okutulaba, okutwagala, simanyi n'okuwoomerwa, nedda, si ebyo. Balongo abo ba nnono, ba nnono bekyabuwangwa. Omukyala agenda ku ttale n'anona abaana okulayira ekitundu ky'obukyala nti nfuuse mukazi, n'anona abaana kugenda okukyalira ensiko ewa maama Nakakande, maama, maama, maama Nansiko, okitegedde. Kakati mu kituntundu ekyo, empompogoma yo ggwe omukyala tugambye eriko abalongo babiri, kinnya, amazzi, ensulo, eriko omwala ogutwala amazzi agali used, era guba mabega eno gutunudde mabega ennyuma, okitegedde. Era enkoma ziri kye kituntundu mw'olabira abantu abazze nga baagala oluzzi olwo, baagala obulamu obululimu, baagala ebirungi ebirutuddemu, be baami bafukamira, amala kufukamira mwami ne bw'aba pulezidenti, oli ne bw'aba kabaka, kabaka ne bw'aba mutenda mu nsi, ne bw'aba pulezidenti wa Amerika, ne bw'aba ani, kasita oba musajja, okugenda ku luzzi olwo omala kumenya ku magulu, omala kufukamira. Ze nkoma ekikulaga nti obukyala bw'omukazi butuddemu obwakabaka, tebuyimirirwako, gwe ne bw'oba oyagala nnyo, okitegedde, babufukamirira. Va ku bano abasobezza ennono ng'aki, abagenda mu mikolo egyo nga bayimiridde nga beesimbye balinga embwa, okitegedde. Ate n'abamu be bafuniramu embuto ne balyoka bazaala ebyana ebitategeera, ebyana ebitalina magezi, ebyana olwaleero ebyambala empale nga bizisibye balansi, ebyana olwaleero ebitandise okulya ebisiyaga, ebyana olwaleero ebisiiba nga tebitegeera, nga byesulise. Ebyana olwaleero, abafumbo babizaala bayimiridde, babizaala bayimiridde, n'osanga omufumbo omusajja n'adda wansi, omukazi n'adda waggulu, omukazi n'akola emikolo omusajja gye yandibadde akola ne yeepiikuulira waggulu, ate n'ajja afunirayo olubuto. Tasobola kuzaala mwana ategeera, kyana kiba kyesulise, kubanga obutonde bw'omuntu, omulongo ono kasowole bwe busajja bw'omusajja, bwe kaba Katonda kalina kutunula wansi, kubanga obwa Katonda buli wansi. Okitegedde, gye tulabira obwa Katonda obusinga obungi. Akati ebyana olwaleero tebikyategeera, era abafumbo abamu oba abaagalana abamu beesanga tebalina budde, oluusi bali ku kkubo, oluusi mu nkuubo, oluusi ku mahoolo, oluusi ku zikiraabu. Abafumbo abo oluusi ne beekola emikolo egyo nga bayimiridde beesimbye, kitegedde. Kale no bwe bafunirawo embuto, byebyo byana bye mulaba olwaleero bitakyategeera, nga ne bw'okisomesa ne bw'okibuulira obwongo bulabira ku bikukujju, biba tebitegeera, bitambula bitunudde waggulu ng'ensawo y'omunnyu. Okay, kakati mu kitundutundu ekyo kyakolebwa nga omusajja oba weeyitaani oba oli kabaka olina kumenya ku magulu, olina kufukamira. Kyekitundutundu ekyo kyekituddemu obwakabaka, ezo nnyanga, ezo mpompogoma, bwe bukyala obwo lwe luzzi lw'ensi bwe mutudde obulamu bw'ensi, era butategeera kitonde kikyala oba tosobola kugaggawala, tosobola kufuna ssente. Era omuwulu teyeezimba omala kufuna mukyala, ate omukyala omufuna era olina okubeera n'amagezi, mulina okuba nga muteesa, muwe ekitiibwa, muteeseze wamu, mwogere olulimi lumu, mukkaanye. Abafumbo abatateesa tebabeera mirembe, abafumbo abatateesa tebafuna ssente, abafumbo abatateesa amaka gaabwe gabeera tegatudde mu kweyagaza, okitegedde. So nti obukyala bw'omukyala ono bwe butuddemu obwakabaka bw'ensi oba obutalabika, bwakabaka butudde omwo. Era abakyala abasinga obungi ye lwaki mbonaabona nammwe, lwaki sibeeresa, manyi nammwe mwagala nnyo olugambo, kati bawuliriza mbu pumbaafu. Okay, kale kansuubire nti otegedde bulungi ggwe olugave. Yenze omulangira Jjuuko Nabuddu.